muntu agamba yakalansi kakane wansi mboyese ngeje batugandi katonde wa kutuchima mba musembere wabera wano mubaye katonde wabachima unakoro kuzu kunze kwatandikira banaliga abajukira luvanyuma sawa kacheri wansi jabere konze kamusembere lo kumpi obere wano mubba tajja kutekana kukanyeni wanjisewo nze bulicho ngamba njewo eso anti ranze magala bali chewunya mpozi wangambye ligwayo welityo magala bali chewu esebo katuwane hiyo ngeri wenda wano wakati kubanda ba wagazi nyo ubutufu eno webanda ne bake yakoze ya futi 5 mono 8 banga ombala egenda mwembugo 10 bagenda jireta crane egenda simba wali ejituuzeeko kambuzi esebo wetu batu soma fa basoma edini esebo bakulaga Yesu bamuteeka mu ndana yaliwo era nga nsime ngeri mayinja kati gwe oli mu Isirayiri oli muki okubanga okola ebintu byabasajja nga tefo twawukana yishi abayisirayiri basima mayinja nze ate yange eri mukalina andi kati bo wesanga ebyo biseera byali byampuku edda ne bali bazimba ebibuga naye nze nzimbye yange si yabayisira teina kakwate naggwanga lyonna okuleka nze omuganda anti kyeŋŋamba wakirabawa ebintu ebisinga bye tukola mu nsi tuba tulabye ye muzeeyi magala yatugambye yafumba wabiyise biki mawowolo bafumba mawowolo nange kanje ntandikira okwomba ng'omusajja oyo muzeeyi magala atunda obuveera kanyingire mu bizinesi y'obuveera banno gwe walabira kwani n'ogamba kakati walabira ku Yesu asalabira ku Yesu waliwo omwami omu bamitanga sebwato oluvannyuma bamuyita wamala abaganda ensonyi oluvannyuma n'afuuka erinnya ndye Kabogoza yali mwana wa yali yeddira ŋŋonge yavumbula olubugo bavumbula olubugo yalaba omutuba n'agusubula n'agugyamu olubugo gamba yali alabidde kwani mwagala tuga nti abaganda tulina kukoppa bukoppi ffe tetuvumbula mu nsi emyaka gino gye tulimu kizibu okukola ekintu ekitakolebwangako kaakati ng'oyagala otegeera nti si kizibu bwe mbulyayo entaana eyakalina endala eteri eno kati nze ngivumbudde toyagala okuwakanya omanyi mwaddira sipiiki yavumbula omugga n'abasoga kwebayita ng'ate kwebayita kakati naawe byoyagala okuddira entaana yange ogigabira abagivumbula abalala uganda yonna oba ensi yonna magala yavumbudde entaana eyakalina kati gwe bona olinda sipiiki ate naye agaye nti yagivumbula nga nze ngizimbye mpozi kyoyagala n'entaana bagenda giseresa mategula era nagagula amategula nagibala 3-5 ngaawe emalawo obukadde kati entaana ennyumba yo si yakalina tulezindooza ennyumba ogiraba akasoni si ya kalina naye wasazeewo ozimbe kalina mwemba nziikibwa mwoba owumulira esebo kyakututeko sente meka miliyoni era omukyala teyabaddawo n'agamba naye mwami wange tuzimbe ku kalina ettaka weeriri ettaka oliraba weeriri ate anti tuzimbe kitegeeza muzimba kyammwe aba babiri kati ate nzimbe ozimba kikyogwo walogwe baziika nebba kati eno nzimba yange eno yiyo kati ate lwaki nsooka ozimba ekyaffe ekyababiri nga sinazimba kyange kyomu tewakozesezaamu obukodo obukodo bwe bulu ate nkodo walira ku byange nedda munno gwobeera naye omuweesa ekidiibwa ku kitundu bagambe ewamagala basula mu kalina ate womuga andi namwebuli andi ne bwe bandibadde ate kyotola nti nakino kyakiziibwa nti bawo yamuziika mu kalina abasula mukalina baba bangi naye ate bobanga gwe namwandu wa mulambo oguli mukalina tolani kyekisingako negyova nawe oyinza okuba osula mukalina bamulekwa bameka bomanyi abalina emirambo gyabakitaabwe nga giri mukalina naye kye kitiibwa kimala lwaki ate ayagala ekyenju kati guno gwe mwalirira ogusooka ogusooka era entaana egenda tuula wano mugusooka ogwokubiri waŋŋambye mwegenda osomera ebitabo lwaki oyogera ekyo ekintu ng'oliba ofudde nga tukuzinze byawule wano we banziika naye mu budde bwange obweddeme nga siriiko sooka olindeko
Mubude bwo bwedembe. Ngenda nga kuyita ku ntana bweti. Nga nkyali mulamu. Ngenda nsoma ebitabo. Eso. Ekyo kye nabadde saategedde. Nabadde ndowooza nti kati nga wetuzzeewo leero bwe baligimala bamaze ozimba kalina abagisibye pulasita buli kimu basinze ogisibewo. Entana. Osibewo ekkufulu. Ebenga eriggulwa bateekayo mulambo. Era n'amaka gano bwe nfa nenyumba ya mukyala wange. Abere kumpi nebba wano. Bwafa. Bajiwo omuntu ali bakkiriza okusimula ng'entaana yange buli lunaku. Era azibyanga tagisimudde lwava mu nju yange. Balinayo okwakuliza nga bungi muzi. Enju gy'oyita entene. Enju si ntene wadde wanewaniddeko nti oli wambazuulu. Naye bw'ofa kandi okendeezaako. Mukendeeza saagala bagipangise muntu. Njagala omuntu yenna gwe bagiwa. Akole ekintu kimu. Eki? Kyeyandisasuddemu renti. Okusimulanga ntaana yange. Azimbe amaka gano. Waliwo waba wagule na wano walina okugulwa. Bw'asibawo wano akakasa wali nawo waki? Sikugula wange wali nga wano ansibiddeyo. Agenda kasana asiba wano na wali. Totuusa okusigala wano weka n'enjuyi. Ekyo ekituufu era nasooka kubaawo bwogu sina kyantuukako. Kubanga sebo obukwakuliza wadde twagala ennyumba ennungi naye gwe ne weebaka nga omanyi nkeera kusiimuula kijja. Wenzigulawo yawukana akeera okusiimuula toyo asasule renti. Bw'asiimuula ekijja n'osula aluwa asinga okuba nga asula bulungi. Bw'asiimuula ekijja kati waba musajja nga ye kennyini yalina osiimuula oba waleeta omukyala we. Akunga nti omukazi omusajja bw'asiimuula agenda ova kukisiimuula nga wankugwa mikolo gy'ava. Kati nyinza okuba nfunye ennyumba yategula naawe ogiraba y'amaanyi. Nina emmotoka yange eriko omumaaso kampasizza ndeese n'omukozi. Ate tali yayina agula eri mmotoka anoonya wakusula ekyo tobyogera. Nandi kati waba asevinzi. Kuba katujjukira ali wano akola emyaka gijja giyita akola akasente kakatereka. Kati bw'afuna sente n'agamba kangule emmotoka eriko obumansuka asigale wa. Oba akulaakulanyiza nawo ebirala. Tokulaakulanya wano tewali kyokyakulaakulanyawo. Wakulaakulanya ekimala. Wakulaakulana. Kati oyakulaakulanyawo ekyo ekirala. Simanya omuddo compound nungi. Gikyawa mpozi. N'okukyusa ka ngamba oluja n'ateekawo pavers. Asizaagala era nagenda okuyiwa olwo nga mmanyi gyeziri. Kati kankubuulire peva ziwangaala nnyinizo waali. Peva kye kintu ekyangu ky'okumeramu omuddo oluvannyuma lw'emwaka ogwo. N'omwaka munene myezi ebiri. Kati eyo enkoko totemeraamu omuddo. Nagenda okuyiwa enkokoto nga peva mmanyi gyeziri. Nagambye. Olwakuba. Nazze wano olwaleero. Esebo. Kusoma. Akuvumbula era buli kimu okinsomeza kimanye okuva na leero peva ziyamba nnyini makanga waali. Kati eyo enkokoto ne wemala emyaka etaano esigala temeramu muddo. Peva zimeramu omuddo n'oyita n'asaawa ng'olowooza asaawa kibira kyekyaŋŋaano ziteekawo. Ate bano abaana baffe wano bakulirawo obukulizi bajja kgenda bagenda. Kati singa olemu okufuna asula mu nnyumba olw'emisoso gy'otaddeko tewamera muddo wasigala walungi nga bwe wali. Byonna nabitegeera bisoboka. Wategeera wali ajja okufuna omutima ogupikira. Okwetegekera okufa kirina namu byawandiikibwa. Soma omubuulizi 7 mpaka lunyiriri olw'ekkumi n'olumu. Wagambye togenda mu kyaki. Ebyawandiikibwa bimanya otya ssebo? Okugenda mu kyaki tekitegeeza nti jjojja osomera Bayibuli. N'obw'otuula wali osoma Bayibuli. Oyakunga nti waliwo etteeka ly'omenya okusoma Bayibuli nga toli mu kyaki. Okimanyi nti Bayibuli kyawandiikibwa nga bukedde bwabeerawo. Ng'olina okukisoma oyagali. Abakatuli kindoza batukuza bubi. Fadha waba tasomye walisoma. Bayibuli ogibika. Kati ekyo kwe bayita okukkiriza. Nga naawe okimanyi nti ne fadha ne bw'aba asoma n'osoma tewaba kibaawo. Ne tulina byetu mu Buwalabu bayita niya okukkiriza. Gwe kino ne bawandirabye obukyamu bwakyo. Gwe n'okikkiriza mu butuufu bwakyo. Gwe teweewuunya muntu kugamba nti ŋŋenze kusaba n'omugamba nti osabye eki leero nga naye ayanjalangala. Naye ng'ate yavudde wano ku makya Sande ŋŋenze kusaba. N'omubuuza leero onoosaba ki? Nga ne kyagenda osaba takimanyi. Ne bwe yagenda osaba nabo tolina gwabuuza nti bw'osabye ofunye eki. N'avaayo nga talina kyakomyewo. Naye ng'agamba yagenze kusaba.
Tako mao na achichusa na tugenze kwebaza no muuza chiche wake deto ina. Wake dofu. No kuchanga katonda achiresa ukolo kolo. Mayo baga. Kati okweba ito okukiriza. Webaza neche wegulide. Njwe kwa kusiga lanji nga nilanji kwa ojiguze na osasuna na ajisiga no itabajiwo mikisa. Alaba kame mikisa bandi wadabo baguze poroti ni wachanga waliwo broka. Soko nineko. Ozimbe njui. Nekubwa. No jisereka, no jideka mbuli juu na masanyalaze noteka. Adoli na jaji wero mkise wedo. Wada na jaji wero mkisa. Ewede no kusiga lanji. No muza singa wadone yaka gula poloti na afu na izizimba. Adene wabeda ojo ota andika na yekule merera. Father na ata jaji wero mkisa kuku. Awe, vitabula. Okwe baito kukiriza. Jokiriza necho mainti chichamu. Okule mmodoka. Ngamaini omu hindi ya kubanja. No ito wa musaji ajisabire. Nenga cho sabira ateba cha chibanja ebanja netabawo ne bajitwala ngesala dejitasiza ne wakambi motoka jetwa sabira omuyindi yajichimu yajitwala kati awo okwebaito okola chi okiriza cho mindi cha bulimba ne gwe noka kanzikiriza jirwa ero inza no kusaba sala ya kitafali muguru nenge nakuzalo manyi wabera muzeyima wandi sebo okusinzira odamu ebintu byo Mesebo. Biona viraga olimusajja wambazulu nkupi makasiri yegwanga noku singawo anti ateka siri ansinga yali wa maji ana era nawo li wa maji nkola yo ya maji noli nanyota kuno na ye nkola yo ya maji gamendi yagano kweita chotoli oli nateka lyo yisiza nyumba yo nenyi tunuliranga njagala na yo kwa kulizo wota deko gula wano ne wali ogulewo simu la wano ne wali osimu ngamba we ajisulira mu bwerenge ya jizimba sika nyumba ngamba ngojeso nyuwa kati ebyo bufuzi yeso ajyo kuba kambe emi akugamba ki kubanze buli kyo kugamba kiwaka naba nabya bufuzi nze bonna kuvuga ku kye yamani wano mbasalira sende ze bayina okumpa okuleka ali kudali ya president sokoleke manje ki yamani wa mutwaro gumo yali nokuwa sende Ati agenda tufuga. Teri chema ndwe ndi munonya nga simu agala. Kumuwa sente. Nze soka sasu manti alimpa baluwa alinsaba sente. Nze sina account mu banka anti alimbe nsemba kugenda mu banka. Teri yoche musubira mkubanze sirwana. Tingenda kulwana ni mchala wanga atutasa. Kati olio kubati ya mani we chitu nduchi no mwoli. Chivu na nzi wakuye. Mwe chiti wanga che ya mani wainebo utompa sente. Sikulonda. Yedegeza kwe miaka jeta no chia maana soka na kuwo mutwaro. Mutwaro. Bali wakukuwadeko. Mama. Tari kwe nari nonzo kureka president nga teba mpa desente. Nzaka luluwa kange ntunda katunde. Luwachi. Ani sina chengenda bafu namu. Mbeta aga. Sibeta. Mbeta aga ntibeba beza we gwanga. Nenze kwa agala kwa nebye njaga teba jabichu soro kubani nabalonda. Baina kula bonga government we yagala bakole. Kati nzo kukuro ndero uwelele. Nze mpasente. Okole bibyo nga guo manyi. Nze katika nkwe chokula bila konze kati ondantua la muke yena nga mnyigira. Simu sinza. Simu ebaza. Simu awazo neda. Bulichimu wa chekole. Bulichimu manyi ya yokola. Zenga chigwa nosi bila muke yena. Simu inako uzimu. Ne wati ango badosa anga nze ntude kudie ya katonda. Nimunga ntuyo yomusese mu yatulimba nga ndi akumanyo mayi batugamba mukama amumanyi ne babonawo ne batugamba tumunonye nga katonda omulamba yabula muzeyi tuke kukalino omusana kutugobye tumalirize embozi wansa muzeyi maka manyi busaba kati tuli wano wansi mukalina yesero kisoke kitundu jansi wagulu tuvuddeyo yesero tuli wansi wano kati tunnyonnyole wano waliwe ntana meka eno wansi wali yosatu nazo baziita ntana ekintu kyonna mwe bagenda ziiko omuntu eba ntana eno gye nasooka okusima nga mwenziikibwa nga mwono aziikibwa nga mwena aziikibwa naye nagenda okiraba ebiseera bigenda bimpitako nga nyinza okufa nga sisuzeeko mu kalina koze oziikwa wano nga nfudde sizuze mu kalina ne nkyusa kwekudda waggulu kaakati ali nsikira agenda kuba mwana wa mwana wange. Soko jiwa no mukamera bakulabe bulungi balabo oyogerera mu side bayizolowoza nze njoge. Kati alinzika. Alinsikira. Bagenda zika mu ntana ene. Bagenda kuba bamuta simwogerere. Na ye mukuru ye yogerera. Agenda kuzaliba mwana wange bayita Katende. Ne Katende bwali ne mwani na mutawani wange omulala bamuta Serunjoji. Asoro muza. Kitegezwa kwabo bonna.
alisoko okuzaala omulenzi yali kusikira oba mbadde nina omukisa nsoose guwa katende senga alemu alema serunjo gi yazaala ansikira olowooza ali kusikira si alisigaza ennyumba yeno ate nju teba yamusika lwaki abadde tanasikira nga yakika yabaana bange bonna bakitaawe n'abatali kitegeeza alisikira ali basikidde nze n'obuvunaanyizibwa bwe mbadde nabo kitegeeza na enju esigalanga bwebadde nga ya buli muntu ava mu nnyumba eno lwakuba obusika mubutegeera bubi mulowooza asise asikira bintu naye omuntu asobola osikira omuntu n'atafuna wadde akantu aha kati wendi ndi mulamu otegedde gwe ogenda okunsikira nakuwadde ki era ndowooza kyobola abantu bakweka eddaame nze sirikweka omwana waama nedda naye kati naawe kyoyogedde era kweka ddaame ki kyenkwesa ogambye ali kusikira mwana we yali muzaala omwana we alina emyaka emeka abiri anaatera okuzaala era njira ne mufunira y'abawala awo ne mugamba waliwo akawala kakwane wali ani ate saagala kufa nga sinnalabakumusikaawo era yensonga lwaki olumbe lwange lumala emyaka 15 okolewa si kulukola babya lwabye naawo kubakuwabya myaka 15 lwa nsonga nti naali nsikira ali baategeera ne bwe ndireko omwana wa lunaku lumu bali abyolumbe nga myaka 15 ekitegeeza gwe kati ekirooto kyo kati mutabani woyo kuzaala mwana n'omanya nti ndabye kumusikakati ansikira bamuziika asatu ana gyonna gyali nsikira bamuziika wa naali sikira ono gyono gwe baziika wano ayenda kuba bamutakatamba eno supeesi ejjamwenda nene nannyo nkaabe gojyawo mpanvu futi 10 munerinnya kati wasima olwedde oba tebannasima tebannasima naye zonna ngenda zisima kubanga kye mbadde nyinza okweraliikira kalina zigwa tayinza okuba basima neegwa mulaba woova waggulu n'oli kituufu kalina zigwa ng'abazizimba baali tebeeteeseteese naye no wansi erina omusingi gwa fuuti 8 kati mu 8 ate ntangenda ku kisima ya 6 kitegeeza olekayo fuuti 2 namba ezikutte kalina kati wano webaziika aliziika alisikira ono bamuyita luyima webaliziika wanatufundikira awo nga kalina eggalwa ng'esigala kugulwawo nga lirya etteeka lyennyumba nakati eggulwa jjukira nze nfudde bano tebannabaziika asula wali afunye enju alina okujjanga ne n'agigira kati ekitegeeza woonoogambira nti kalina eno ekijja kyange kiwedde ojja kuba omaze ozimba buli kimu nga kulobakubyeko ne langi bayenda sibaako mabo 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 ono gwe bazanyirako basketball simanyi naye oli ali wali gwe nasiba ku shedi jamula gwe bagenda osiba kuno kubenga emasamasa etemagana sokumasamasa okumasamasa n'okutemagana byawukanira okumasamasa kyekintu ekimasamasa nekivaawo okunemagana kyo kisigala kitemagana nga zaabu kati ndaba eri kumpi neku anti eri kumpi neku naye togambye nti eri muku anti oluggya lwonnaenkulaakulana wejja kuba wazimba ku mabbali ga kituufu nnyo golaba enkulaakulana yawa nenesinga erubaga gye basiize saabasumba oba inesinga lutiko yenamirembeoba gwe ovuga guleeda ngoze egazi jakuba oli gaziyira wano ani nkitegedde kati gwe ovuga guleeda maga egenda ogaziye ekuba eridde ewamagala kituufu nnyo ani waliwo eritadda wange naye ng'ate waliwo afuula nga yennyini lyo kafumbe mukasa omanyi gye riri ate apollo kironde lord profesa kironde lule webali we basula kati no baliyita magala lord ndowooza yoyo kati ate magala leeni bwate osende magala alina osigalawo omanyi kati wajjagazibwa emmotoka zino zivuga ezomansuka anti era bagaziyira eri bagaziyira kwoli oli betola nti eno nze ndi nabbali tola nti enju eri eri era oli bajja asenda eri balina kutema eri si kulwanga bamenya nnyini kkubo si kweyagaliza wakikolere naawe wandyagadde okweyagaliza mulemwa bulemwa nange nina byenneyagaliza bwe batya nga gwe ogenda okufa bakuziika wano oyinza oluluma
ntimwanzika wabi mbotovo tosobola ndeje sisobola ndanyo nabanji nemizimu je batugambe jikaze ngoje jirulumwa lwako babazika wabi yasisobola kola kwekwe simirenda ani no busobozi bwenyini tobuyina lwansonga aho busobozi kamujira bubera ani sokole ke ochakola malalo era baganga na malalo gani ka mutabani woyo ati omuntu yenna amatu sokole chijja chijja kiba mu lujjalwe ababadde abaana be ne babeera bamulekwa ebibadde ebyobugagga bye ne gibeera myandu asigala agikuuma n'abeera nnamwandu tegeeza ninasooka kukolamu ssente nobanwandu wanene bulungi ne ngamba kati nkoze eki ne ba abantu balo waliwo abakujjiraka abalala Azimu chechija. Era baba baba kubika. Babikabija byajjejjawo bajjaguzikwa ku kijja kya magale ejindi. Tebagambe. Baba tannafa bagamba makage ga magale bunyaka. Ochitegedde kati wano sifirwa yo mwana ne mubika nti azikwa ku kijja kyange. Azikwa makagange. Soka techija ne baba bagenda muzike bagamba azikwa ku kijja kya magala. Kuba olwali olujja lwange. Lwayo noneka chafuka chijja habali abana bange bafuka bamulekwa eryali ebyobugagga byange chijja kiva mu lujja era yensonga lwaki omuganda aziikwa mu lujja kubira mbadde ngenda kugamba eri ndabayita lwaki wazimba mu lujja anti ngo omuganda aziikwa mu lujja saba sajja yaziikwa mu nju ne gafuka amasiro mukulu mana panzi so Tulabye ekyewuunyisa ndoza buli omu akirabye tumalirize tusiibule abantu tugende wali mu katebe kaffe. Atulaba ku final channel twabagamba tugenda noonya emboozi zonna eziri bazeewuunyisa mu nsi. Kati eno emboozi ebadde yeewuunyisa ate ng'erimu n'okuyigiriza. Kati nno tuli kumaliriza n'omukulu Magala ow'ebyewuunyo. Magala mpozi wagambye liggwayo litya? Liggwayo nti kirivaamu kirigulira Magala eddiba. Naye olina amannya ge wayogedde amangi ennyo nze Magala tazzibwawo bali kyewuunya kitaasimba gwayambadde musajja alumbwa Magala kitegeeza neddira lugavu tazzibwawo ge wali oyagala bw'afa gwayambadde teguyita bwerero omulalo ne bwagwata edda lwasigala afuna engoye zaayambala bali kyewuunya era nawe okyewuunya era kyewuunyisa yennyo musajja alumbwa era batulumba oyo Yesu Miretana yagula emisambwa yakola ki Ngabani abakulumba nzenga ndabye kukyalo kuno nga buli omwaka akutunulira anti okutunulira omuntu bamutunulira mu biti bisatu okumwagala n'omukyawa n'okumwewuunya kati abantu nide goma iba ati bantu nuli bakubulidde lwa simanyi simanyi kiba abaana wagambye bano bonna abaliba tekuliiko waddowo kitegeeza makago mujja mwaba anzo makaga ga abantu kasi tatoba na mpisa ambi ebizibu kyeki wano mpisa ambi ewa tuziteekawo okuko basina buzibu okuba ne gwotazaala ate kati gwomanyi nti sikuzaale wange ono nawo ki okukubira obukubizi wano bagenda kusiba ennaku zino n'okoona ku mwana gwotazaala sinna okunywa anze mbakuba bulijjo n'obabuuza baabo nze wano toteekawo kajanya ne sikuba bakuba omukola eddalu nze nkuba n'abasinga abo neeyo nze nkoma ku gwemanyi nti ansinga amaanyi naye asigale ne bwebamaza nange tolina buzibu kumpisa atontawanya ne sikubira wange agala bannaye wazzira emotokeriko omumasuka olina embazuulu nze njagala kiriza bategedde nti zanera okwepankira wano ka tivi naye naye akuba Ate ngo nnumbye wange. Anze era nze maka gange. Maka gange olaba. Kyenkakasa. Ansingamu ekitiibwa bali aba. Ani oyo. Saabasajja Kabaka ne Katikkiro wa Buganda. Mu maka ago tolina mudde. Mpozi ne jjajjange omukulu w'ekika ky'olugave. Mu maka ago. Kuba oli musajja w'amaanyi. Kitegeeza ne bonna abakuvudde mu ntumbwe w'amaanyi. Omubiri ogulaba. Si be bantu enyera bampaka. Naye bonna obayisaamu. Gwe tayisoni wawa. Kasitonta wanya nga wano. Sina gwe nebuzako. Wano. Nze kamala byonna wawa. Kamala byonna wa maka gama gala yo magala. Yenze la siyebu. Ye presidenti wawa. Sina chenkola wange ne nebuza. Kabe mchala wenge. Kabe bana bange. Bonna bansangawo. Kali chiri jori nga nkwisha bubi no mvira.
Na yeta utani za kuleta wao ndowoza. Ah, nze toku baganya birozo maka. Toli na parliament maka. Ah. Demokrasi anyigiriza mwagala. Ali wanonze simwagala. Mbulota eta demokrasi maka. Ofunikira gwegwe banyigiriza. Ejitegeza amaka go nababira bagamba tuli mu struggle. Ah. Ajikowa ya agenda. Ate nabana buli bo bayiso bulungi bagana ofumbirwa. Baloza bajja kufira wano paka paka. Nebo bajira. Nebo asula bulungi basula mutte. Nebo batawanya. Yafunya omulenzi bwa muchali yatadda. Oyongana yo muona. Yaloza akulumya sawo nyeza sabuni wone sukali. Ejitegeze wawo demokrasi takola. Ha, muganda wa takola. Na yego yagala demokrasi akolebwe. Ah. Walala. Sagala, sagala muntu akolebwa kubanga. Buli muntu alina kyayagala. Zimbulamu bwange kyensinga okukaka santi mchagala. Saba sajja. Nenzaako katikiro. Nenzaako mukulu wa kasolya. Nenzaako wesiga. Nenzaako womutuba. Nenzaako wobi. Ebyo byonna si bya demokrasi. Anti ebya. Demokrasi yali musajja mu ngere mu Amerika. Ze sinina lwaki mugobe yanze ngobe ya bulombolombo bwange. Toyagala demokrasi era nebyokkiririza amasiga. Si bya demokrasi. Era buli boya tovola abantu abantu basobola okugenda mu kkooti kwagala demokrasi waabwe. Wawasa omukazi ku myaka abiri aregwa oyita munno nti muzimbe enju abantu aba. N'otuuka okumweta mwagende. Nga mwagizimba mwenna. Nga wagizimba na bwomu. Nayagala mugigabane. Naye nga alina gye bamuzaala era akyasobola okufumbirwa gwe tolina gy'ojja kufumbirwa naye wano waayagala agaanire. Kazaawo nze demokrasi wange takola. Nze mmanye ebino by'abakazi ne babakima ntebe TV radio saabigula. Eyo enju teriimu ntebe. Enju yettegula enjeru enyirira w'ekyo ne kalina wano temuli ntebe, temuli radio, temuli sideboard. Bwo mukazi bwano baana by'omwegayira obizze. Kati nze saabigula bano banangoyeze. Nze zinaamukimisa. Kikalombolombo. Butabeera na demokrasi nsobole okuwangaala. Kati bwano bamanya yatutte bibutu ngoyeze. Zinkimya mukyala waabwe. Naye yatutte TV ya furati. Wajiulo obukadde bubiri. Tolaba TV mu nyumba eyo. Sijiraba. Kati watu obudde mbujja obulaba TV. Totuula ku ntebe. Sizina. Ntuula ku ntebe kubana wano ndi ku ntebe. Nengamba ez'omuntu. Tugambe entebe za bukadde nga buna. Sisobola zigula kubeera sizaagala. Zimenyeka nnyo nga bazifulumya baleeta omulambo. Kati nze ddiiro lyange nayagala libenga lyereere. Njagalamu ekintu eki. Mulambo gwange. Mulimu kapeti omu eyebbeeyi. Nza tayiroozi. Mulimu tayiroozi. Temuli kintu kya bbeeyi okuleka enju eyebbeeyi. Mbadde ndowooza mulimu kapeti ezinyongeza Abawarabu. Kubanga bo tebabeera na ntebe naye ssebo. Nze njagala. Gaba maanyi mangi. Nafudde abaana bange batuula awo. Bakuba oluyimba mpulira nnaku bwe ndowooza essaawa eyokufa. Era kambuuze ggwe atayagala demokrasi. Abantu bwe bafa bulijjo. Baleeta ebyuma omanyi okufa ennaku zino kuli expensive. Ofiirwa n'oleeta tenti. N'oleetawo ebyuma. N'oleeta bakube music. Naye era okufa kuzitowa kusinziira kwafudde. Kale. Bw'ofa ng'osula mu nju yasubi ogamba bapangisa tenti. Ba tenti ezimba enju ey'essubi. Kakati nze. Kale kati okusinziira ku ttegula lyo lino. Liraga ebintu ebyandibaddewo ng'ofudde. Kati bye bino byenjagala nga nfudde. Bye biriwo ebyo. Olukutuka bwenti. Bakuba oluyimba lwa Ssebatta abagenda bandikomyewo. Balukuba ku kinga gwe tolina leediyo. Abajja kuba n'ebyuma. Banaateekako eya mmotoka eno emansuka. Ne bateekako eya mmotoka. Kyenjagala bawulire oluyimba mpulira nnaku abagenda bandikomyewo. Mazeeko olwabasudde mpulira nnaku bwe ndowooza essaawa y'okufa. Mazeeko olwakafeero walumba ezzaaya. Mazeeko obulamu bumpi olwa Ssebatta. Kati nga wayise ennaku nnya. Batadde wali omulambo gwange bagenda kunzinga nzingwa kakoma. Bakuba oluyimba nsonda nnyo olwa kafeero. Bwe bamala okunteeka mu ntaana bakuba oluyimba olw'abasudde abakungubazi. Naye buli mwana wange gye bamubikidde wagiramu engatto. Bagira mu bigere? Mu bigere. Naye banga. Toyinza kufiirwa kitaawo. Awo staliiwo. Toyinza kufiirwa kitaawo n'ofuna gasiba buguwa bwa ngatto.
nganze mbadde nkusuza oli musajja wa amaanyi kitegeeza abaana bano ozadde balina okukola kuba ffenna ffenna tukola okusinga ku bakadde baffe ekyokukola kikujjako kuba nakuzaala kati nkozeemu nga nzijjamu engatto mbu wafudde ate mba nkoze musango ki kukufa gwakufiirwa kitaawo gwe musango gwe kuba gubadde gwe nkuvunaana kuba ffe tumanyi atambuza ebigere abamusibe kati abanomufiirwa kwe bajja otegeera nti omufiirwa era ombika kuva gy'obeera guni ng'ojeemu engatto taata afudde bayinza olowooza obadde obba bakwatiawo wennyini wombikira bakulaba tebakulaba ako ng'okutta engatto kati bakubuuza mukulu obadde otya ng'otambuza bigere nti kitange afudde nyabo otambula otya taata afudde ombika kuva gy'obeera olina ebijujulo ebinyirire ebyababiraba ku mu bigere kye kirungi ne bambika bulungi nze nkusiba nti waliwo amateeka ge bajja ommenyateekaki kati ngeerera okujjira mu bigere bajja bijjira mugoloza bambalidde engatto emyaka emeka abantu bangi engatto tezirwaza muntu obutazambala bajja zijjamu anti sisobola lwakuba sinze nkuza naye singasiyenda kukuba kuba tolina kikkubya naye nkakasa teri mwana wange ayinza kujja nga nnafudde ng'ali mu ngatto bwe bukakafu bwe nnina ekyokubiri nze bwe nfa buli mukoddomi wange bamwebaliza wamu twebaza abako mwenna abatuyambye mu kufiirwa taata waffe olwakino nakino tewali muko gwe webaza yetengeredde twebaza omuko gundi olwa miliyoni twebaza omuko ow'enkumi etaano nedda bonna baba bako ng'ekibaawula nfuna etegeeza bajja kugamba twebaza abako abazze mu kuziika era ku mulambo gwange tekwogererwako bya bufuzi siteekwako kimuli siziikwa mu keesi sisabirwa abantu babiri basatu benjagala boogere nga nfudde asoma obubaka n'omwami bamuyita mu Lubega George William omulala bamuyita Badru Kawooya abo bo be baaniibo be bantu abankuza nawulirako mu kumaliriza nawulirako nti bakuloopa olw'okuzimba entaana omusango ogwo waguvuunuka otya era gwaggwa gutya era bakuloopawa bandoopa wa RDC RDC atwala Luwe bamutanga mwami Katende kibazo naye namunnyonnyola oba oli awo nga patrese bankubira simu neŋŋenda ku district neŋŋendayo ne bambuuza ne mbanyoya najjako naye wano n'alaba n'alaba ng'ate kye nnakola kyamagezi kubanga teri kya bulabe nga kufa omwana wo ne yeewola ssente ezimuleeta yafunye omutwalo ogumuleeta akyapulaaniga bwenzirayo ngufuna ntya ekiro ne bateeka ekiro babayita mu lukiiko abaana mwenna abalenzi tubaagaza emitwalo etaano abawala esatu abafumbo etaano mu kubayita ng'ono akyalowooza ezimuleese zivaawa n'ennaku ya muzeeyi we akati nze kwe kuyamba abaana bange basigaze kimu kyakaaba nakunziika saagalayo muntu asonda ate tusonda kino bwe baliba n'emmere balifumba bwe bataliba n'emmere buli muntu alijja amaze okulya bane bwe mba sifudde babadde tebalya wano osuubirayo omuntu okola ekyewuunyo ekisinga ekikyo kubanga ti kino ekyewuunyo ky'okoze ojja kuwandiikibwako mu bitabo by'ensi ng'omusajja eyasooka ozimba entaana ssatu mu kalina bw'okitunuulira obatunuulira olina gwotula nogamba ano magala omuto ono asiinayo magala muto tobatuuma manya ga magala mbadde manyi famire yo kati olina famire enneemu andi famire enneemu manya g'abazungu olw'okuba baavu b'amannya naye nze ekikamuevu ekyolugave kirina mannya 526 mu masiga 18 kabe mwana wange simukkiriza kutuuma mwana wange erinnya magala tutuma Katende, Serunjoji, Mutyaba, Kinene, Kangave, Rugongo, Kasoma. Ekitegeeza mu baana bo bonna teriyali na linnya lifaanagana. Habe muwala bino bye beeyita magala gundi sikukkiriza. Nakutuuma amannya abiri nina Nakibuuka tazibwawo. Nakitende bangi si banno. Katende baali baseka. Nabukalu kyewuunyizibwa. Famire neemu tobikkiririza. Ebyo by'abazungu mwagala kuwa nti buli muzungu kyanaleeta tukikoppe. Baatugamba. Abantu abagagga abakozeemu. Asitootegedde nti abagagga ate mwoli nze siri
abantu kala baina chebekoledde okukuma erinya lya family obutaye noneko obo butagenda bagamba abo baseba gala abo ba kutesa abo ba Museveni abo ba bakatende abe misango erinya lya manyi kati obadde musajja oyogera ko wachitiba JB kate W katende onga oyahunga njine chitawe yali katende abana bebo nawe bali era bali ko Flavia katende kakati Joanita katende kakati achibe sibyawo nti baino omulimu gwa baroya nti bamanyi nti erinya katende litunda mu baroya kati nze erinya magabali tukola nga litunda muki sibo oli musajja wa manyo anti nga litunda chiri marketing achi ntana tubali bayitani bazimba nye ntana andi boyogera kuba magala abatana obabe ntana bapakala abatundo buvera aiza kula kampuni akatata wangi yaji asente mu buvera bo linya bali bawo katikankole bali bayunza packaging limited ne tukole chikati aba magala ne basobola nokunonya eddala nirisinga eryange ndandisoleta parliament mu makao kitufu tonkuba sijja kukuba naye nga nze njagala erinnya magala libe lyange ne katende akolerere eriri libe lya katende ne serunjo gyakolerere lya serunjo ginayo nomulaba mitakaswa kampi sibu wanji sibu amate amanya kati ge galiko family name nze sijagala nge jemba mu kike kigaga kyamanya teri kifuula linnya lyange limu kufuuka lya abaana bonna gwe simanyi myaka nene miaka makumi ana mwetano. Ana mwetano. Yes, sebo. Miaka ana mwetano. Vyele kabiaite winatani. Kana yeka tifava yiko. Wetu za aromu ana. Zanero. Zanero. Anto orwe nsonga nji mulibavu ba amanya. Kati nza ina amanji nechika choro wa beti. Atawa wala wateroku waga la amanya gara. Anto sinza gari gari. Ateo yosimu kiri li zadala. Afumbiru wa musajja. Nga yei teri nyali achitawe ni bale moku wa ulaniba anichitawe. Bayi nzo kakananga bagami misezi magala aha ngate ya jana nalia chitawe akati nzo mwana wange jena mutuma tumama nyaka walituma ngo mazoliro woza ko ntire tufu tume eri omuziro ne tuma ne eri olugero akati simayi dala lye ate eri dini ante dini chitegeza nzikiriza lyo nze nzikiriza mu ngero cho gamba mu bana bote wali ya inalinyanga o gamba Joseph bichi ante simayi chitegeza Terabira bamunana byabufuzi muwanga kivumbi. Aha, muwanga kivumbi, muwanga rubale. Kivumbi lishitegeza yedira ngonge. Yimanyaga. Ate naba nabatagala kusamira nze banne wunyisa. Oli musamize. Omayiro achi ndi musamize. Buli muganda yenna yedira olugabe bamuzala asamire mmandu aje bayita nende. Akata yedira mmandu nende. Yetuza abakazi mu bufumbo ngo zijeke yabe mambe je bayita nagadia ekitegeza teri wa lugave ano bya mukazi sichango sicha nabo lugave tebatera kunoba kati tumaliriza mukuru maka eso amateeka tugawulidde enyimba zibana akuba eso enaku zibana amala nya nakunya eso kali nayo yakutwaza dda ku district eso kati olabye wakabye toleta muzimbi kuwa magezi nayo olabye che wakola obuyiya bo bakutwaza mu ku district nwa kuba abantu ala bali tebamanyi wabategera nabategera no bagambo otyolo tebamanyi tebamanyi ndi wababu anti omuntu bwalemwa aloza jakole ebikulemya naye tamanyi nti akusinga eka nebe mutuka mu kibira akusinga nga mutudde nebe muyimirira tola anti onsinga obuwanvu kali nebe tuyimirira erosi galo onsinga anti nkugambi akusinga nga mutudde newe muyimirira akusinga waka tusibula esebo otusomeseza tuyize bingi era kyemmanya abala wagenda kuyiga ebintu bingi kigambo kigwe kyolowooza mu mboozi eno naje tunyumiza kyesikujje mu kyoyagala okuma kyenjagala naddala abaganda batereeza obusika bwabwe kuzi wagambye omusika abeera atya alina kuba muzzukulu wo si mwana buli bw'osikisa omwana wo aba wamuzira eri mukyala wo ate gwe olaga yazze mu bigere ebyo ate alina omuziro ku mukazi gw'otobaddeeko na muzizo ate omuzzukulu wo talina muzizo ku mukyala wo kuba naye ababbaawe
majeje yangamba nga oyo mwami wange mumutwalire kasukari anyo mumutwalire kana mapera umwami asobola nosula naye mubulire kati atoshi kisotyo mwana atasobola nasula gwasiki na nina mubulire ekyo kubira njagala abantu bategere kike bayita obusika ye muntu okudda mu bigere bya yafudde lwaki bwembaddewo abaana bange abalala bonna wano wabeera waabwe lwaki bwenfa omusika agamba nti abalala si waabwe wafuuka awawe n'ekirala kye njagala abantu batereezeemu obusika si musanga era si kyama nze nasooka ne nnonda omwana wange katende nga yansikira bantu butategeera ki kye basikira naye oli bw'ategeera kyasikira na lwaki asika teri kigaana muntu gandi gundi yansikira nga wakola mubwoti n'ogamba ekisajja nti gw'oli nsikira kiyinza ate ekyo kyenyini okwekubira akatayimba andi bwankuba akatayimba era abigwera ali mukaduuko lwa baafunye wangi naye kyoba olaba abantu bagamba eddaame likweke ate teetaaga kukweka nza nsikira naye akakodyo koolese ngenda kewole nkewoze konka tutti ansikira aba muzzukulu wange kubanga ababba wa mukazi wo kale n'ekyo bwekiri naye n'ekirala era wakulira alowooza okusika munya nze jjo jawe mba nkooye oba okooye era abatasobola nakirowoozaako naye omutabani wo ddala awo bafirst board bafu bamitwe awo akula mangu ne mwenkana n'abanga muganda ate bye weegomba bye yeegomba otukana okwana abawala naye baakwana tuufu era nze wano ntutewo muzzukulu wange yali nsikira naye yogera ngaokakasa toyogera amatuntu nemberanga bana bagamba tuli yawukana mu bulamu ne mu buki mu bulamu ne mu bwavu mu bukaga ne mu bwavu mu bulamu ne mu bulwadde okufa kwe kuli twawukanya naafanga wampeta omusajja naga nti ate muziika wange naye nga baalayira mu maaso g'ekkanisa naye kanyongereko kano muzzukulu wange nsooka mutwala ku DNA yani okebera endagabutonde nti ddala oyo omwana mutabani wange yamuzaala kuba bonnayo bakazi b'ennaku zi n'abaaziri lwaba bano be mwesibako lwakuba ndi kati abantu bwe baba abangi kiringa ssomero bwe liba n'abaana abangi abasiru baba bangi n'abagezi ne baba bangi abakazi kubadda baagabanga embuto golola lwaki baateekawo okwalula abaana naye ebyokwalula bikola nnyo bisinga DNA nnyo ate bisingira ddala kuba oyalula mu ggwanga lyo akalira bakateeka ku kitooke n'okasanga nga lyeri waggulu kati kuno okwaya bayinza n'okugulirira gwe tewalabako famire emu eyalina abaana 14 ne balagambako bana nti be bazaala naye akalira bantu kasalawo kimu waliwo munnaaye munamawulire munnaffe yalina abaana kumpi 26 naye bagenda okukola DNA yasigazaako 6 naye ng'abonyeebonye ndyandi eyinza okuba simbi nze nga magala omusigi wagira nze mpagira nnyo okwalula abaana muze wangi tujja kudda nga kalina eno ewedde esewa katusabe osibe mapu naye temusaba musabe ebyammwe temusabira byange naye wagambye oba omulamu okusabira tonsabira kalinawe olina by'olina osaba ebibe byagwawo tuuke osabira ebyange kyoyagala okukatwesabire katwesabire tubeewo tufune n'emmotoka eziriko obumansuka wangambye mulimu eba nnungi nga gy'olina tulese owulidde munnaye gw'obadde ongamba nti mulimu nnungi era motoka katwesabire tufune eziriko obumansuka tugende okumansuka okudda naye temugamba nti mujja kunsabira tubadde tukusabira temusabira nga namwe bemusaba tebannabibawa ngaali musabe byange era nze sigamba muntu nti namusabira nga nange nkyalina bye neetaaga mukulumaga wangi sebo bwe banaaba batugambye tukuzi esebo tujja kudda kuba otuwadde emboozi otusomeseza n'emboozi eyeewuunyisa naye era tulina okudda okuzuula nti ddala mukulu magala kye yali ayogera kuba kati wakazimbako fuleemu wabulayo n'endala ne mabbo n'amasanyalaze naye amasanyalaze wagayingiza mangu ekiro gaaka teekako swiki eryo n'agirabe kati abantu bayita wano ne bagamba ettaala y'omugagga eyaka ettaala y'omugagga omanyi ekisinga okunsesa abantu baagala nnyo okuyita omugagga gwe bweweyita kibayombya bw'oba oyita omugagga magala wuuyo kati n'obagala ndi mugagga yeepanka yasinga obugagga kati ekituufu kikubula
kwe kugana ndi toli mugaga. Ata boba kuyita. Kwa mugaga magala uyo. Aise wono umansuka. Nebwo babaga ndi ndi mugaga kibayombya. Banyiga bakuna mwaka sadi. Gazobaga bani ndi mugaga. Yashinga kuno bugaga ye panka bichi. Newano bebachi kuyita bachagala. RDC ya gamba genda mmaso. Taina buzibo. Na kuyita na yomwe ku magezi bwana akole yi. Na baba yali musilamu atwo busilamu tebukukiza. Kwezi bilanta. Toli nanyo dini yabo kwa kulizo. Edini zonna zikola kukwani. Sebagala yamale naku 5. Omulangira na Kibinge no omulangira Nuhu kyabasinga sempe bwambogo ya sereranga nakuzo mwezi 10 ogwo kusatu 19 abiri mugumu naye nkakasa nentana ebaji bikaka amasuka naye mu busiramu tebakiriza muntu kumubika ko masuka naye ali wali kitegeza mukole nyo era kiringa muntu olina byogonza aha kiringa muntu baba yafiridwa akitalo kibaho ne baba afiridwa mulalaga mukama bwageze teri agerera ku mwana wenga mulambo gumuli mudiro wali agula awutagera abuza kimu mukama onkoze eki kino neba mubikiro wo kumira mukama bwageze agera no muganda gamo mulambo gwa mukisa nga tosanze gwa nyoko era no musilamu aga inna lillahi inna lillahi mukama yawe era yajjawo nga afudde si wa munju uyo damo mbulire kabavu ketu batusibula nako ekibi ky'obwavu mukitegere wano magala mpadde ensonga nga nya obwavu toyina kyokola ne bw'ogenda kulumbe n'osaba mmere nga tonnali olwo bw'otabulangabula oyo ye mwavu omwavu wongere bw'owanika omukono mu lukiiko olwo olutabula bw'osanga nyazaalawo olwooba omutomera ku kyalo bw'oli omwana era gw'ogaana abafuka ku buliri bw'onoofu amagala ajja kulya obwavu bubi businga siri mpozi kokola yinza okuba yabusingako ne bubi nnyo obwavu bubi osanga zanero n'ogamba vaayo tantomera naye woomusanga nga alinamu gaha ngudde ku mugaga era gwe kitunuulire bw'ozimba amaka amalungi abaana bakyazaayo mikwano gyabwe tugenda olabe ku taata bw'obanga mabi babalaga bayise ku kkubo ligendayo liri lye tuyiseeko lye ligenda ewaffe naye oliba waba walungi tugende tubuze kutata tubuze kumama mukole nnyo mukole babanti ne sente tezikoleka mukama ayamba buyambi ne olina kuotambulidde omanyi akakadoma nawulirako nti omanyi ne nyimba zakadoma zonna zayimbi nakugamba mmanyi kadoma bwawuuma ne mmanyi enseka ezirimu engeri esaasoma nasima nnyo kadoma obudde obusinga namumala nsi noonya biswa biri atamanyi kadoma bwebuuka obubeera mu biyigo obutono ezitali obuddugavu bukola omubisi mpulira guwooma nnyo kati wano osobola okunyirizaayo kadoma waali oba wano yavugwawo kati ebiswa bwe babitta kadoma tabeera mu kiswa kifulufu abamuli nkuyege obuni nkuyege zisobola omukuumira kuba n'asima naye simulalo ekitegeeza kati wakyali kadoma kuba buli alima aleeta dayizoni kuyiwa mu kutakiswa kituufu it is the final channel binde no emboozi yaffe eyekyewuunyisa ebadde tesobola kuggwa naye tulina okumaliriza tetusobola kusiiba wano olunaku lulamba ono abadde omukulu magala eyazimba entaana eyakalina zirimu 3 agenda kuteekako ne gy'asomera ng'ewedde si kusoma ng'afudde nga mulamu bulungi ng'ayambukako n'agamba we bananziika n'ayambuka waggulu n'asoma agambye gwe we naayagala otwala ennyumba yeenu oba okugibeeramu etteeka eryo libaddiremu olina okuba ng'okeera n'osiimula entaana yange buli lunaku buli lw'oggula ennyumba n'oggula n'entaana ogiggula okala ennyumba n'entaana n'ogisiba tebajja kujjako wadde 10 ng'obeera mu nju eyo ng'osulamu tebayakuvunaana kale eyo yesiiza kwongerako kyange ola mukulu magala weyanziza nnyo emboozi sanga lyambago bawe mayira akenda azanye akenda akenda tekakyasobola kudda kalagawa bakatika ku motoka akenda bakatika ku motoka
kulira ine teka lye bagendo yisi anti amateka gakolebwa abantu eraga jibwawo bantu alagala alijanga akagala akatuwe majja katuwa katu kwasa tubasabire na yake It is the final channel being the no way out.